Embaga ya Pastor Bugembe, yino njikulete de wedding invitations over cards zata ndise ebitufu ebiziriko bibino. Songa okusibibwa kwaba sumba babiri, Pastor Bugembe ne Pastor Bujimbo. Ekitufu kizuse nebwe mulaba nalwawo okubikola. Bampita Vicky, sinzira ku Vicky exclusive kutelevu ne Wonder Boy UG. Thank you so much for subscribing. Video nkusabe jimpeleka like. Mwabatu naba kubera ngate ojika. Mpera tubera proudly sponsored by Biva Organic Natural and Healthy Products basango Access Building Raga Road genda bakujanja bisiddagala eri obutonde etaina bulabe eri omubiri gono bulambo okutwaliza wa musonga teye hajati kalodo musomi wa dua ajja kulombere duwe ensonga singona abo ina mwebizibwe byenjawulo asange wa kiso erange namba ye esembyayo 067 mukabox akali mwechita bucha krani abuli kimu kiba kitambulira ddala bulungi Video mwumazo kujimpe laka like kansoke ate na maulida munange agenda ku mwadenga maulida aenda kuzino ba bloggers abenja ulo angaba postinge mifana nyibino evila ganti Pastor Bujimbo ane Pastor Wilson Bugembe bakwati dua era bavunani dua emisange jenja ule chitufu cheche chiri akubifana nyebyo neba mulaba ndu awo kukola stories ebisere bisinga ya denzira baziba trending anenge oluso nonya facts sikumala gaveri nawe no bambira bubambizi chi story anogamba ndaba bino bye trending nze sometimes sikutera kukola because videos zange kufuna likes but nkola video kwa updating omuntu ekitufu singa chechibanga chechitufu kakati munange ebifana nyebyo Pastor Wilson Bugembe ne Pastor Wilson Bujingo. I mean Pastor Bujingo, not Wilson. Ekitufu kiri nti bali bava mu side zeri wakiso Hoima Road era traffic ye yabakwata. Si polisi nti baba ali ne misange jenja olokusinzira kukatambike ngendo kuwa gweke nyini okeulilile konga Pastor Bujingo anyonyola ekitufu kyali kitya. Ye yali ava na mayumba nga alina atero kutuka mwakiso aba traffic ne bamuyimiriza ne bamugamba abayitanga ko bulijjo nga avuga speed nti era ne kuolo lwennyini yabadde avuga speed oba yali avuga speed aba akyali awo emmoroka y'omusumba Wilson Bugembe era nayo nejja ne bagiyimiriza abasirikale bana aba traffic era bwe batyo nabo ye ne bamusomera omusango gwe gumu ne bamugamba nti abasumba ababiri nga muvuga speed mutuyitako wano buli budde naye buli lwe mutuyitako muvuga speed so bwe batyo ne batandika okwogerezeganya n'abasirikale bana aba traffic okusobola okusortinga out omusango guno ogw'okuvuga speed cause nti gwe gwali guba actually gwali teguba kwasiza the mistakes ezali zibayimiriziddwa ezali zibaleteddwa okubeera nga bayimirizibwa I think in those clarification gwabadde alaba ebintu bino wano na wali njikuwadde bulungi katika nkuwa katambikano okay ulirireko then oluvannyuma nzije tuogere ku mbaga ya Pastor Bugembe Doza muzuda mazima agali kuchane uzino. Kakati embaga ya Pastor Bugembe abantu babadenga bajitambuza. Actually siku jitambuza abadenga bajirindi lido kumala kabanga. Wabula wavuddeyo ko wedding cards. Oba cards zinezita abantu okugenda kumikumbaga. Ziba mbaga. Tuchitwale bwetu tyo. Ndi muganda bwentyo bwentyo. Muna nsonyirayo. So. Akadi zizino zira ganti bagenda Pastor Wilson Bugembe agenda
kuberanga ayanjula oba okutwala mwana munne ava e Masaka era bamale bagende ne ku Serena je baba bakolera ki oluzungu luntawanya mune bagambi batya eno wedding invitation kanso kenji zoominge muko tusobola okuberanga atujisomera wamu kadi echenyuzo kuberanga sinaba kubasomera kadi eri ekitufu ku kadi eno si ntufu lwansonga wedding kadi tebera bweti bagamba the family of the late Smanya Drake ani Drake nebirala nebirala chila ganti Pastor Wilson Bugembe agenda kuwasa wabula kadi techilambika nti agenda kuwasa ni jukila kadi entufu batekako nti gweviki ogenda anti mbana ye Queens and Kings mwena tubaita omwami Viki agenda kwanjula mchala mune magi aha mchitegede sokati kadi eneriko mwami omuyeka tekuliko mchala I think ndo zensonga kati muzitegede tezigata.